tuli mu twabadde onaku lwajjo nga twabadde wali eri sayidi za zennansa naawo mu bitundu by'ekibando nsumbi twabadde wali eri ku ssomero lya Rosanna Junior School nga omukulu Honorable Gala Chausson agezaako okuba nti na ateekawo ko abaalonkinga empaka ziri eza Independence Cup ezigenda okutandika ennaku z'omwezi nga 15 omwezi guno era nga bwekiri enkola ye nti Honorable Gala Chausson ateekawo ebirabo bingi nnyo okulaba nti nno abavubuka ayongera okuba nti naakuza ebitone okulaba ntino bwekimu kitambya ddala bulungi nnyo waliri mu busaidi zaabo Siro East era olunaku olwajjo twabadde naye waliri ku kisaawe ky'ebujuuko ng'agezaako okulaba ntino ateeka uko ku mbeera okulaba ntino abavubuka abongera okuba ntino bajjumbira ebyemizannyo kubanga jjukira ebyemizannyo byebimu ku ebyo ebikumaakuma abavubuka ne basobola okuba ntino basobola okwewala emize emibi so olunaku olwajjo twabadde waliri ku kisaawe ky'ebujuuko nga ttiimu y'abannaffe ababujuuko FC Sambalemu ne ttiimu y'abannaffe abansumbi FC nga bolaba KSTVO empaka ezo omupiira gwagenze okugwa no ttiimu y'abannaffe ababujuuko FC ng'egwanguliza abadde goals 5-2 wali eri ku kisaawe ky'ebujuuko naye ng'ekyasinze okunkolera eggulu olunaku olwajjo Sam era yeyandibadde momenti yange yawuka olaba omuvubuka yayambadde play ya blue oyo omunene oyo no mutabani wa muganda wa Foli Kayibanda bamwita Bosco Kayibanda era nga ssebo ku saidi ya Nsumbi FC yasobodde okuba goozi zaabwe ebbiri omupiira agumanyi ssebo tozekasa naye erimu kweyogedde ebigambo ebijjawo nga si biwoomu nnyo nga bamugamba genda kukola mirimu giri emirala naye omukulu wa Bosco yasobodde okuba nti nno yaba disproving ze bonna abadde balowooza nti nno alina kuba nti nno akola guli omulimu aguyita ogwatatawe naye olunaku olwajjo bwe kitwe kyasobodde okuba nti nno kitambula empaka zabadde nnungi nnyo tanampu y'abantu yabadde nnungi nnyo era ssebo ne beebaza omusumba Solomon okuba nti nabaterawo platform ya TV ne okuba nti nno basobola okutuuka ku muntu owa wansi era omukulu oyo gw'olaba oyo naye alina ebigendererwa ebibi oyo omusajja wa aliko oyo naye Honorable Gala Chausson yoyo mu kkooti ya black ne saati emyufu yabaddewo olunaku olwajjo era launching n'asobola okuba nti nagitaddewo bulungi nnyo omuwanguzi agenda kufuna akadde k'ensimbi kalamba naddala ttiimuzi eziri awo mu nsumbi ganda kyebando bujuuko bira kireka yasobodde okuba nti nno alaunching olunaku olwajjo Independence Cup yegenda okutandika ennaku z'omwezi nga 15 omuwanguzi agenda kuwangula mewente agenda kuwangula kadde kalamba then n'omujozi nga bwe yakikola ku Easter Cup wali eri enabbingo mu bitundu bya mu muluka gw'ensangi era bakisobodde okuba nti nakitwala wali eri saidi z'egganda okulaba nti nno buli kimu kyonna kyonna akitambya ddala bulungi nnyo samuze njagala nnyo bannabyabufuzi nga bano abajja ku biseera nga bino nga n'ebyokulonda tebinnaba kuba nti nno bituuka naye bannabyabufuzi abajjanga okulonda kutuuse ne bajja ne basaba abantu obululu nga ku ebiseera eby'emabega mubadde temuli ku ground ndowooza Honorable Gala Chausson kino kyakola ndowooza kyekyo kyonnyini nnyini omuntu yenna alina kye yandibadde akola omutuufu okulaba nti nno ekyabula kumpi emyaka ng'esatu naye olwedde ye yatandika dde okuba nti nno ku ground ajja okulaba nga waakiri atabaganya wamu n'abantu ebyemizannyo abitaddemu ssente empitirivu nnyingi nnyo so tumwagaliza birungi byereere 2026 bw'anaabanga zze ate era ggwe ali yatulaba ekikukwatako kuba nti nno omukulu ono bw'anaabaza oleme kumwerabira ddala kubanga bingi byasobodde okuba nti naateekawo naddala ebyemizannyo asobodde okuba nti naabiteekamu onakulwajjo nno friend yabawadde embuzi awo nga producer wa Ferich ali bajja okugiraga omuwanguzi agusobodde okuba nti naakuulita n'embuzi baganda bafe ababujuuka abawangudde then n'owookubi n'asobola okuba nti nayamuwadde 15 gya transport just yadde wali eri buli kimu kitambya ddala ye ttiimu y'abannaffe ababujuuka yasobodde okuba nti newangula mwami Richard nsaba ku bigambo bya Honorable Gala Chausson katono nnyo dakikangaemu ayi tusobola kwantino tweyongera n'ensonga endala obujuba olwali omubiira mpaganya ebyemizannyo sibu olwo ttiimu bbiri nabwe nabataddemu embuzi bange ti oliwa olesobe munsasire basiwulire wano byonoona okutambula ffenna ssebo mu mbeera eyo era abantu bajja kukimanya manyi muli ku mitimbagano ezirabe zizaga nti omwaka 2026 yatandise dde omulimu gwe esebo ni neyanza nnyo neyanza ege mukama gwesosokama nti atwadde ebeere nungi awo omukisa abalinyimaamin Yoyo Honorable Gala Chausson mpya addako Busiro East 2026 bigambo bibudde bulungi yataddemu nnyo mu byemizannyo bannange so tulina ensonga okuba nti tumuleeta mu paliamenti omwaka ogwo 2026 naye nga nkutumiddeko nnyo director Rosanna Junior School Nansa na Kyebando Nsumbi wali eri omwami Kayiwa Ronald we bali kuba nti nno enteekateeka yabadde nnungi nnyo okulaba nga bukimu kitambya ddala bulungi mpozi house y'abannaffe aba Queen Elizabeth ya Green eyo yasobodde okuba nti newangula empaka ezi eza Sports Day wali ku ssomero lya Rosanna Junior School mwebale nnyo okuba nti mwateesetese bulungi nnyo
nnyo an editions eziddako tusaba mukole bwe muto ebintu bitambye ddala bulungi nnyo kutumiddeko nnyo Honorable Gala cha Wilson webale kuba nti nne ensonga ezo zikwasiza maanyi 2026 nkakasa olinaffe okay kale kyekyo mwebale nnyo mwebalire ddala kazibwe Paulo.